Empawu nazo mu ngeri y'okumala ebibamba tezaali nkulu nnyo nga bwe twalaba ennaka, naye nategeezebwa nti oluusi zaatwalibwanga omukazi bwe yabanga azzaayo omuzigo ng'agenda okufumba, kyokka anti na guno mukolo mu Buganda. Empawu zo tusinga kuzisanga ku nsozisozi entonotono, mu nsiko eriraanye ebyalo, mu nsuku n'oluusi mu luggya mwennyini, naye ne mu bisenyi zisangibwayo entonotono. Enswa empafu ziba za kikuusikuusi olw'okuba zo zibeera mu kiswa ekizimbibwa n'olukuusi lwennyini. Ebyoya byazo biba bigonvu era nga bitono okusinga ku by'ensejjere. Enkuyege y'empawu eba nnene ddala, eba n'ekitwe kinene kyagaagavu nga kiriko omumwa omwogi ddala, era munnange bw'ekuluma ogirojja esala busazi bw'eti. Naye enswa empawu n'okusingira ddala enkuyege zaazo zirya nnyo enju ez'essubi. Ekiswa kyennyini empawu mwe zibeera kiba kigulumivu nnyo, era ku nkomerero waggulu kiba kisongovu ddala, wansi gye kiva nga kyagaagala okutuuka waggulu ne kisondowala. Oluusi ku mpawu kuyinza ate okuzimbako enswa endala ng'entunda gy'onoosomako amangu oba ennaka. Kale nno ekiswa ekimu ne kubaako engeri za nswa bbiri, kyokka era emiwuliru egy'engeri y'enswa emu tegyegatta na maaso ga ngeri ndala. Empawu zitera okumera awantu awabeerako ente oba we ziri. Zino zibuuka mu myezi egy'okumpimpi egy'omwaka n'okusingira ddala mu mwezi ogwokuna guno empawu mwe zibuukira okwefuumuula. Anti n'erinnya lyagwo oliwulira, kafuumuula mpawu. Enkuba ng'etonnye ekiro ky'olunaku olwajjo oba ng'etonnye kati yenkeera omusana ne gwaka, ekiro nga bukya empawu zibuuka, era zo zino zibuuka ng'ebiswa byakalidde ddala, teziri nga nsejjere. Oluusi bwe biba ebiseera by'empawu n'ennaka, n'omala otta ennaka emisana, ate ekiro otta empawu. Kakati mu ngeri y'emu twagala tugezeeko okulaba omuntu eyeewaayo okutta empawu, obukolomooni bw'alina okutebuka. Bw'ategeera nti guno abamugano eggulo abaka enkumbi ye ko n'ekiso kye, n'agenda eri ekiswa kye alabe oba kisaze. Bw'atuuka ku kiswa kye, omanyi yo empawu omuntu agifuulira ddala n'eba yiye yankalakkalira. Gwe ate engeri mu luggya lw'oli ogendayo otya n'ogimulisa nga ye atunula. Kale bw'atuuka ku kiswa assa wansi ebintu bye alabe oba kisaze. Kyokka yo empawu nzibuko okulaba ng'esaze. Omanyi amaaso lwakuba manene gatyo, naye tegatera kulabika, anti ettaka bwe likala lityo nga bwe wategedde awali eriiso n'awatali wonna wafaanana. Wategeerera ng'esaze addira ekiso kye n'akikalabula ku kiswa katono. Bw'alaba ng'enkuyege zijja mangu amanya nti kisaze. Oluusi oyinza okulaba obuyembe bwazo nga buyise mu butuli obubeera ku maaso. Empawu yo bayinza n'okugikebera ekiro nga beeyambisa ettaala. Omanyi bw'eba ng'esaze obudde bwe buziba egaziya ku maaso. Ate munnaffe ono kwategeerera nti esaze kwe kukola obubonero obwo bw'otegeddeko waggulu, n'alaba nti talaba ku nkuyege. Kuba empawu bw'eba teesale enkuyege zibeera wala nnyo mu kiswa. Bw'alaba nti esaze, abaka enkumbi ye n'alongoosa envubo. Envubo y'empawu obutafaanagana na ya nsejjere eyinza okuteekebwa ku ludda lw'ekiswa w'olaba nti esaaniddewo, anti yo empawu ebuuka obudde bukya. Kale mu kiseera kino obudde ne bwe buba bwa mwezi wano guba tegwaka nnyo kutwala nswa, ate oluusi guba gugudde. Gwe ky'okola ng'eriyo omwezi kwe kukaza omumuli. Munnaffe oli addira okumpi n'envubo n'alongoosawo bulungi, ate wo oluusi waba waseeteevu. Addira ebikoola ebirungi n'abissa mu nvubo
by'anaasendesa enswa nga zibuuka. Olumala ebyo bw'aba addayo eka ayitira mu ttale n'atyabayo emmuli ez'enkalira. Oluzituuse eka n'azisibamu emimuli n'agitereka awantu walaba awalungi. Ono nno ye talina kusigukana mu tulo twe nga bwe twalabye ow'ensejjere. Ye ono yeebakira ddala okutuusa lw'anaawulira ng'enkoko sikookolima n'alyoka agenda. Ekiseera kino olutuuka abaka ekiso kye wano mpozi munneewuunya ensonga buli musi w'enswa kyava aba n'ekiso. Anti ekiso kino akyekuumya nti singa asanga omuntu yenna amukanga ekiro oba ensolo munnange nno abifuula vvu, anti ye asanjaga busanjazi. Naye musajja wattu ekiso ye mmundu ye. Oluusi abamu bakwata miggo naddala eriggo bwe liba ery'embuukuuli liti oho kitalo. Omuntu waffe oli akwata ekkutiya ye era n'abaka emimuli gye ko n'enfuuzi eriko omuliro. Oluusi atwala ettaala ng'eyaka. Naddala zino kati ze bayita ez'omukono. Bw'atuuka ku kiswa assa ebintu bye wansi, akuma ekyoto akola ez'omumuli, atandika okumulisa alabe oba enswa tezaamulimbye. Anti tezirimba bitooke bye bigwa. Kwategeerera nti temulimbye mu kiseera kino amaaso gaba magazi era nga buli liiso mulimu enkuyege, kyokka ng'emitwe gyokka gye girabikako nga zenyigiriza zitiziti. Olwo atereera. Naye bw'asanga ng'amaaso geeyongeddeho katono ate nga tegaliimu nkuyege, kyakola kwe kusitukiramu mpozi ng'eyatega ogw'ekyayi atera agende awungule ku tulo ng'emmambya tennasala. Wano bw'eba ey'okubuuka yeeyongera okwanjaala era neegaziyiza ddala amaaso. Leero go ne gaba bwaguuga. Mu kiseera kitono etandika okubuuka. Wano naye atandika okukwatirira omumuli ku nvubo enswa zigulabe. Ate yeerwa baawo naawe ng'ettanswa omuti gutta malagala. Wano bw'aba ne munne ye atandika okuzeera nga zigwa mu nvubo. Ye ono n'akwata omumuli. Omanyi omussi w'enswa tatera kubaawomu naddala ezo ez'ekiro. Mu kiseera empawu nga yeewadde okubuuka gy'obeera nti mpozi amazzi gali ku piringisa bikongoliro, engeri gye zijjamu owulira eddoboozi lyazo bwe waa waa waa. N'ono ng'omumuli akaliriza buteddiza nga munnange ekiswa kiwandula nswa okukamala. Naye ekiseera kyonna ababisi kye bamala ku mpawu tebatambulira ku bbalibbali wa kiswa kuba ebeerayo ensolo ebezze naye okweggwera. Abamulisi b'empawu tebatera kuzirya nga bwe twalaba ku nnaka. Zino bw'ozirya embisi zitera okutabulatabula olubuto n'ekivaamu olumwa enjoka ensaanuusi oba ezo endigirigiri. Ekivaamu nga weekokola empawu. Naye nno ababisi kye bakola kwe kufuba okutta ennyingi nga bwe kisoboka. Bw'egenda ng'ekoma atandika okuyoola enswa mu nvubo ng'azissa mu kkutiya. Walaba ng'ekomedde ddala addayo eka. Okutuuka eka ate beebakawo kaluwa nga tebunnakya. Oluusi yo empawu teyeesigika, eyinza okubukezesa ddala ng'ebuuka. Omussi waayo n'addayo nkeera. Zino nno z'owulira nti gundi yasse ekkutiya z'empawu 3. Wano w'olabira obuzibu bw'empawu. Era abantu bangi kyebava beesuulirayo ogwa naggamba kuba batya empewo y'obudde nga bukya okubaggwera mu mibiri. Ate oluusi eyinza okusala n'ogenda neegaana okubuuka. Nakino nno kya nzigotta njereere. Bannaffe bali enkeera bakeera mu kwebuga na kwewanswa. Bassa mu bibbo ne baddira ebiragala ne bakuyeeyamu ne balyoka bafuuwamu ebyoya. Zo enswa ne zisigala mu bibbo. Olwo ate ne balondamu ttaka na bisasiro. Bwe ziba nnyingi zifumbibwa n'oluvannyuma ne ziteekebwa ku kikunta mu kasana ne zikalanguka. Bwe zikala ziterekebwa mu ntalattabbwa z'ebitereke oba mu bita. Kyokka zisaana kuba mu kifo kya bbugumu nga ku kibanyi.
Oluusi abamu battira ddala empawu nnyingi nnyo. Zino obwangule bwazo butera okulabika mu butale buno bonnalubabwe nga babuleese okubutunda. Empawu ez'obwangule buno omuntu alyako mpolampola naddala mu ngeri z'enva. Kyokka zo si nnungi kuddaawo n'owema. Omanyi zo zibaako obugulu obukakanyavu. Buno bufumita nnyo ekibuno ng'olya, era enswa zino enkalu zitera nnyo okukwota. Naye era abantu abamu bo tebalekerayo kuziwama nnyo, anti buli w'amagezi n'agage. Enswa zino ng'oli ayagadde ayinza okuzisengula, anti abantu nkumu bawukuula ekiswa ne bajjamu nnamunswa muno nga kifuluse. Ate waliwo abo abazigu bwe baba baagala okukisengula basimayo ekinnya ku ntikko y'ekiswa ne bayiwamu omunnyo guno ogugenda mu nva. Buli nkuyege enuuna ku munnyo guno ekkirira zangwa, kiyite magombe. Kale nno oluusi enkuyege eyinza okunuuna ku munnyo n'eyagala etwalireko kabaka waayo namunswa, naye kizira kulyako ng'afa. Olwo ng'ekiswa kyonna kifuluka. Bino byonna abantu babivumbudde lwa nkuyege za mpawu kulya nnyo nju naddala ezo ez'essubi n'emiti. Obwedda omusomi wange nga bw'onoolaba nzija nkutuka n'emboozi efa ku butiko obw'ebikwa by'enswa ebitali bimu. Kaakati ntuuse ku mpawu kawoomera. Empawu zimera obutiko obuwawuwawu era n'ekinyulwa. Obusoose buba butiko bweru butono era bumera mu nkanja wakati. Kinyulwa ye aba muddugavu munda w'enkofiira, ye ate nga kungulu mweru ng'aliko n'engeri ey'obubalabala oba obubalabala obumyukirivu. Kyokka empawu emera obuwawuwawu eba ndala era n'emera kinyulwa ndala, naye nga zonna mpawu.